Tuza kubuko kumara emyaka mwenda. Mwalanga gye yafumbirwa jembera. Ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi guno, Minisita omubezi ow'ebyettaka Dr. Sam Mayanja yayolekera ku kyalo Kakunywe ekiri mu Muluka gw'e Namusera mu ggombolola y'e Mende mu disitulikiti ey'ewa Kiso, n'alagira abatuuze baayo okudda ku bibanja byabwe kwe baali bagobeddwa omugagga Dr. Apollo Kagwa agambibwa okuba nga yagula ettaka kwe batudde. Olwaleero luno abantu abo bakwasibwe bagende ku bibanja byabwe. Ate mujjamu kweraliikirira nti obaki ebyokwerinda tubiine ebimala mu Wakiso ebisobola okubakuuma. Mbagambe ne ku kino kye mbadde mugamba abasajja bajja tukuba amasasi bataka. Bw'oba tosobola kufiirira kibanja kyo, ogenda kufiirira ki ku nsi? Minisita Mayanja yawerekerwako mubaka w'ekitundu kino, Medadi Lubega Ssego n'akali amaggwa, wamu ne RDC we Wakiso Justin Mbabazi. Kyokka nga kino omugagga Apollo Kagwa yakiwakanya era ne yeekubira enduulu mu kkooti eya Twin Tower mu Kampala ng'ayagala abatuuze bano bave ku ttaka lye. Olunaku olwaleero omulamuzi Kago Dantende Moses atudde okuwulira omusango gwa Kagwa gwe yateekayo nga kkooti enejjudde n'ebooga abatuuze abavudde e Kakunyu. Omulamuzi Kago awadde ekiragiro ekiyimiriza byonna ebikolebwa ku ttaka lino era n'agaana abatuuze okuddamu okusaalimbira ku ttaka lino. Atuddiza ebibanja kitegeeza minisita atuddiza byoya byansaba nange mutuyambe. Omulamuzi yalidde enguzi. Bwaba nkugamba nti vaako toddamukolerako kintu kyonna ku kibanja, mmanya nti oba ogenze oba toddamu. Wabula mu kkooti eno mukkiriziddwamu abantu batono nnyo so ng'abantu bano mubaddemu n'abakadde abakunuukiriza mu myaka 10 nga ne bannamawulire tebakkiriziddwa kuyingira kkooti. Oluvannyuma lw'omulamuzi Kagodde okulangirira bino, abatuuze batulise ne bakaaba ekisannyalaza kkooti okumala akabanga nga bba abafamire ya Dr. Kagwa badduse ne beggalira mu ziofiisi ekiwaliriza abakadde okukuba enzigi era abasirikale ba kkooti balabiddwako nga babasindiikiriza okufuluma. Nabo bagenda kubeera bubi tewaggalira. Wakati mu maziga bano balumiriza enguzi gye bagamba nti esaanyizaawo amazima mu ggwanga nga bagamba nti olaba kati ebiragiro bya minisita wamu n'ebyomukulembeze w'eggwanga bityoboolwa. Nebatuddako ne batukuba emiggo ne batugoba mata mu bibanja byaffe. Kubuko nzuze kubuko okumala emyaka mwenda, mwalanga gye yafumbirwa jembera. Sisobola kuddayo kubuko, nja kudda mu kayumba oba kabaati ke nazimbe kasisira mwe mbasula, oba si kulima nja kubeerangawo nga nneebaka kuba we wali n'ebijja bya bataata bange ne jjajja wange we babaziika. Tuzako ekiwandiko kyava wa pulezidenti ne batuzako essaawa ya kaakati banyomye bakama baabwe batugamba mufulume batugamba mufulume. Kiyingi Emmanuel nga ye munnamateeka w'abatuuze bano alambuludde ku nsonga eno n'ategeeza nti baakudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogujja ng'avumiridde ekisaliddwawo ng'agamba nti kisaliddwawo mu bwangu awatali kuba abudde kwetereeza. Kubala tebagutaddeyo olwaleero nga 24 nafunye instructions ejjo gye twasavingiddwa nga 23 ng'ate omusango gujja leero. Kisinza otuluma nganze nti abagambye non to further trespass ekitegeeza abaalabye nti ba trespass already kyesuubire abanga alinga asaze mensu naye ebyo bya kkooti. Bo bannamateeka b'omugagga Kagwa wamu n'ab'omu makaage baganye okubaako kye boogera ku nsonga eno nga bagamba nti bo bagoberera bya kkooti. Ensonga z'ettaka lino zava mu mwaka gwa 2015 ekyawaliriza President Museven okusindika akakiiko okuva mu makaaga akanoonyereza ku buli bw'enguzi okunoonyereza ku nsonga eno nga n'oluvannyuma baavaayo n'alipoota Dr. Sam Mayanja kwe yasinziira okuzza abantu ku ttaka lyabwe. Gavumenti eno tejja kukkiriza omuntu yenna okugobwa ku ttaka ye okugobwa ku kibanja kye. President Museven tayoza ate nayanika mu ttaka. Kizza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.